Hi guys, hi, mugamba chimekwano, muli mutya bakwano bange mwenna, ke kasera yesawa, muli mutya, saumwe batwala etya, saumwe tutwala kabuddeyo, naye nange gyendi mpola, muli mutya, abalwadde, kati basabire mukama basuse, abafiiriddwa, mukama abagumye mwenna bambi, n'abalina bye mugoba, Katonda abateekeremu, mu wiiki eno mwennyini, ye lwaki wiiki? Munaku zero mwenyini. Buli kyogoba kite mu linnya lya Yesu. Anti sawa zimu mbeera pasta. Bannanga manya n'eddoboozi yenze munnammwe omu bwati Queenfluency. Programu eno esponsaringibwa Queen's Production. Tukola buli kimu, tufumba ku mikolo, tutegeka emikolo, bannange tulina bingi bye tukola. Naye ggwe buli ky'oyagala okutwebuuzaako, awo ku nnamba eyeyitawo wansi, ggwe kwogenda n'otugamba. Njagala kino, njagala kiri, byonna twasobola okubuulira. Naye olwaleero nno sigenda balwisaayo bambi data bamuseera. Ntumiddeko abantu bange ab'ebulaaya, abanjagala ennyo, abanfollowinga, n'abali e Uganda wano, mikwano gyange mwenna, mwenna mbaagala nnyo. Kati omulamwa gw'olwaleero sigenda balwisaayo. Omulamwa gw'olwaleero gugenda ku bakozi ba housemaid, ba housegirl. Bakwano baffe mmwe abatuyambako awaka. Omulamwa ogwaleero gugenda eri mmwe. Munnange nange embeera eno Kampala engamba njagala omukozi, njagala omuntu agenda okunkolerako ewaka. Ng'emirimu ginsusseeko, oluusi nina abaana abato. Ne ngamba munnange kanoonye omukozi, gundi maama gundi noonyezaayo omukozi biki. Gwe ng'oli ewammwe mu kyalo, naye nga ng'oli eyo maama wo, oba jjajjaawo oba aniwo gw'obeera naye. Ali okutendeka kujja Kampala kubba abasajja b'abandi bajja basalako emitume bakozi mmwe n'ojja okukola ng'omuwala omuto nga ogiridde maka ga munno g'oyagala okutwala nga kyekikuleese kyokka ne mukuba bumini oyita kutaata w'awaka sajja atuddeawo okubya mini wetololudda muno odda muli sinakindi n'abaana b'awaka ne mubatwaliramu bakozi mmwe mwebuulirire. Muli bakyala nga ffe tetukigaanye naye wajja kukola linda naye w'olifuna omusajja wo n'akukwana n'akutwala va ku musajja w'abandi mbagambye muve ku basajja b'abandi n'otuuka n'ojja okukola ng'ekyakuleeta kubba musajja wa banno n'ojja n'omudagala n'otuliisa omudagala okuva ku makya paka obudde okuziba breakfast kyokyo n'otuteeramu mulanki n'otuteeramu mukyaggulo n'otuteeramu n'otuwunzawunza ne tusigala nga tukyategeera n'okutegeera. Oluusi ne mutugulogga ne bizinensi zaffe ne zigenderamu. Olaba bintu kugenda nga byonooneka emmaali y'omusajja gye yatisse okuva China yonna n'efa bukye. Nga mukozi gwe tulina awaka yabikola. Muleeta emidagala eminkuduulu gye tutategeera. Mutandika ogiteeka mu mmere ne mugiwa abantu. Bantu mmwe mweddeko. Abalala mujja muli bakyala bakulu. Mukuze mukuliridde emyaka wafubazaala abaana bo 8 simanyi. Kakati nonono ba simanyi abasatu ne bafa n'osigaza oba 5 ba tebaasoma babikoze bitya. Naye nabwe omusajja w'oyo mukyalo gye wali wafumbirwa naawe n'olekayo ebizibu byo n'otandika okwagala olaba nti okyusa ku bulamu okuzza oli mu 40+ ozze nkutadde wange tuwonkolere owulidde ne mutandika buli kyeggambako naye naalongo siimulako wano n'okuba emimiro maama nange nakayina n'amaka alabye era nange maama era agange gali wogayina ne gaggwawo okitegeera it doesn't mean tujja kujja wano ewange otandika okubeera ng'ate nze onkolimira mwagala okundoga sinze nakulemesa amaka ago mukwano okitegedde linda n'agange bwe ganaggwawo its okay naye twonkolimira buli kyeggambako kukola munnange era akikola olw'okuba ng'akimanyi nti nze munnange era nange nayina abaana omwana wange bajja nazanyirako w'oli sigende eri nange n'abazzukulu nabalekayo sajja wanonze kumbonyabanakulira abaana nze nakugamba balekeyo mukwano mulekeraawo okuddira ebizibu by'amaka gammwe gye mwava eri mu kyalo gye mwava ne mwagala obikuba bannammwe bantu mmwe muyina ebintu bye mukola housemaid abakyala okusingira ddala abakyala baana abalenzi balina nnyo obuzibu naye abakyala tulina ebizibu owulidde ozze awange nze nkuyambe nkwadde omulimu nkusasula ate gw'oyagala kundeetako ennaku yo yonna gye waleka eri munnange saaniika emmere nze kale maama kati bandumidde nange nayina amaka gange gaali gatiba kakati munnaye bwe nga tugende mu katale bakutuuzaako mu mmotoka emabega
Mama nali njitunula mu maaso eya bba wange, singa omusajja wange teyandekaawo, nze namukulesaawo. Nze amaka gange omanyi gye gagenda oba naagaana gajja kunnema nange ntambule. Abakozi mwebuulirire mutuggyeeko akajanja. Mwebuulirire mutuggyeeko akajanja. Oba wajja kukola, kola. Bw'owulira nti oyagala genda kufumbirwa, genda ofumbirwe. Mulekeraawo okujjirira amaka ga bannammwe, nze mbabuulidde. Mugenda kufuna obuzibu mu maka ga bannammwe nga muzze okugoonoona, muzze okubba abasajja. Bajja kutema olubale ogende ng'otiirika musaayi. Oba bajja kubatta. Nze mbabuulidde. Nammwe abakozi abagenda ebweru w'eggwanga. Oli wano bakoledde ku buli kimu ogenda mu bwakadaamu. Naye ogenda weesonga, ajja kata enkyukayo omuwalabu omututte. Bajja batta. Oba ogenze kukola genda okole. Okolerere famire yo. Abawalabu b'abandi obaagaza ki? Ng'olowooza oyo muwalabu w'otuukidde omufuna talina mukyala we, omanyi gye bavudde. Olwokoletwa n'amaalo ga Uganda ng'ogatwala eri ebweru. Oyagala abasajja b'abandi. Bajja kubakuba babatte babawe n'obutwa. Buli muntu yeekolerere, buli muntu alina kyansi ye, buli muntu alina omusajja Katonda gwe yamutondera. Temubba abasajja b'abantu. Linda owuwo Mukama Katonda gwe yakuwa ajja kujja. Thank you so much. Mubeere bulungi. Queen's Production yebaweereza pulogulaamu eno. Thank you.